abavubuka ennaku zino olumaliriza okusoma batandika okunoonya emirimu abamu begibula bamaliriza nga beeta midolo ne badda mu kkuba emirono okwekubagiza wabula si wekiri ku muvubuka Nsimbi Jadene Jigunu ne muganda Michael Ssuza abatuuze beerweza ewakiso bala bayola ssente empya n'enkadde mulimu okusiga ebifaananyi abakozesa embira buli kabbiidi buli kakala konna konna olina okukagula ng'ate bbiidi za mirundi esatu ono small namba emu ono namba bbiri then namba satu gwe bayita bbiidi era ndowooza obira bijja byawukana Kyegundu yasoma diguli mu industry art ku Central Lawrence University ayongera ku diploma gyeyasomera e Makerere eno gyeyasanga muganda e Michael Ssuza nga naye asoma essomo lerimu okola ebintu bino tova eri mu bigwambu bino ogamba ngenda kutandika leero ntukola ki kola ebintu bino olina okuba ne talent ng'erimu ggwe ate ng'okyagala ekintu kyokola bawunda ebifaananyi bya buli kikomuli ebyakabaka mama nabagereka n'ebirala ebyenjawulo era nga batobeka embiri zalangi ez'enjawulo ne bivaamu nga byanjawulo ku byabalala era ekibiviirako kuyayanirwa ku katale ekyatukakka kwegamba okuyingira omulimu guno twali twagala okukola ekintu ekitakolekangako ekintu eky'enjawulo era omuntu kwegamba kyasobola okwegomba ng'atutte n'abeera nga tajja kwegamba kisanga buli wantu Kigundu agamba nti bamalirize okusoma batandika okusiga ebifaananyi kyokka nga kyabatwalira obudde nga banoonyengeri gye bayinza okola omulimu guno mu ngeri enjawulo kubanga bangi bali bakola bifaanagana naye ng'abaana abaali basiiga baali bangi nnyo ate abasiiga ebintu ebirungi ne tugamba tulina okuyiiya ekintu ekitakolekangako ne kulwekyo natandika okukozesa bidizi zino ayongerako nti ekirozi ky'okola ebifaananyi bakijja ku mukwano gwabwe gubalambulako naye nga yali akulabuka omu bw'abakyala obw'okuwunda nga bakozesa embira nabo ne balowooza nti basobola okuzikozesa kati bwakola bubbangu ne twegayazaamu ne tugamba katugira tukola ki tugira tumukolerakokko kati mu kukola okwo ne tufuna ekirowoozo ne muganda wange Ssuza tubuyiwaawo twali tubuyiye ku lugoye tugenda okulaba tutandisa obwalo enjiga mu different colors ate ne tulaba nga kijja twanguyira nnyo oba bwayanguwanga nnyo ng'ate butuwa emirembe agamba nti batandika okuzigezaako nga baziteekako ngoyi ez'enjawulo mwali amasuuka embogo ne plywood kyokka buli wamu basanga ng'okusomozebwa kw'enjawulo kyokka tebaggwa mu manyi era basigala bagezaako kusooka twasookera ddala kukolera ku lubugo ne tujja nga tulaba kale nga bwe tuluzinga ate zijja zivaako nga tezinywerako bulungi ne tudda ku lugoye olugoye ne tujja nga ngoye ez'enjawulo nga kaki kanvaasi naye ne tuzuula nti kanvaasi oyo lwalinga lunywerako naye ate after some time ne lubeera nga teluli flexible bulungi lwakukolerako kuba lubeera lukutawanya naddala ng'olutadde ku ki ku wansi nga lubeera luseetukaseetuka oluva batandika n'okozesa obutunutundu bwe ndabirwamu obuli mu langi ez'enjawulo kyokka olw'okuba endabirwamu tezirina langi nnyingi ate zisala nakyo kyazibalemesa ate era zalina ebisomoozo bwe birala weesanga akusazisaza engalo okumuteekawo kwegamba aleka mu spaces nnyingi kwegamba okuggyayo ekintu kitwala obudde ate ne kalaazi zino kwegamba nga si nyangu zakufuna glass ono teyalina variety of colors we twogerera nga bakozesa American plywood ono yakyasinze okugya ebifaananyi byabwe ne bituuka ku mutindo bwe babyagalako kuba plywood wa Uganda yefunye natta ekifaananyi kye bakiwedde okola ebifaananyi bino olina okubeera mu kifo ekisirifu awatali kutaataaganyizibwa kwonna era n'oluusi amasimu bagajjako okuwola okusumbuyibwa olina okubeera n'ekifo nga kyekusifu nnyo nga tewali noise tewali bijja kutaataaganya oluusi n'amasimu tugajjako okusobola okukola emirimu gino eno kuba gyetaaga obwongo obungi gyetaaga okukonsentratinga ku kintu kyokola ekyo ne kisobola okukola ki okuvaamu nga kirungi bakozesa buli kintu ekibeetolodde nga bwetugenda okulaga olunaku olw'enkya David Sikayobya yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV agafuna